Soko muhimu izo mvubu kori. Aliwa. Uya jo. Kakati umaka mzala javani. I'm going to go to the inspector. I'm going to go to the Bulungi Council. Tutese enkola y'ekikungo eya Bulungi Bwansi okulongoosa ekibuga kyaffe nga tuyise ne twegattibwako ab'essomero lyaffe erya Kojja Senior Secondary School ne Kasa Elisa Bosa omwami atwala omuka guno ogw'ensanja omwami wa Kabaka. Nina essanyu olw'abaana be Kojja Senior Secondary School okutwegattako Bulungi Bwansi nga tuli wamu ne Town Council y'e Katosi. Numuruka kwa hivyo nana wakulebeze bange bonna tutazeo tulongo sechi mga cha Katosi chama zima chibade chitansi wakuchafu wala netu tuvudeo ni omula mwa na kutibiliza abantu bonda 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 mchikuata ku omutuze we Katosi obo wensanje uweba yonjo unawagwa kubaba yonjo.